Oluvannyuma lwa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi, Elected President of Uganda, okugulawo ekitebe eggagadde ekya National Platform okugafunira amaka abawagizi ba NRM ababadde Nakakundi yadde baludde mu NRM bavuddeyo ne bagamba no, nedda tebayinza kuddamu kukkiriza kugenda wa mwami Yoseite Bukabulwa kubanga talina kalungi k'abakoledde okuggyako okuswaza obuswaza ekibiina kyabwe emyaka 38 gye bamwazise okubanga atwala ekibiina kino talina kalungi ke bagenda kumujjukiriramu wabula bagenda kusiga langa bamwevuma bwevumi nti omusajja yafuga naye talina kye yatulekera. Yes, bigambo bya bannakibiina kya NRM batandise okuzibuka amaaso batandise okutegeera nti omusajja yajja kubba Bobi talina kirungi kye yajja nakyo yajja just kunoonya byakubba nga wazimba e Rwanda. Mulowooza e Rwanda Museveni talinayo bizimbe ayina ebizimbe ebiyitirivu e Rwanda ne wana Uganda tunagamba Museveni atukoledde kinga ne State House gyalimu si ye yagizimba. Muganda wange mukwano gwange omumpembe yeyagalidde mu ggwanga lyatu Uganda ne nga talina kalungi katukoledde. Bana Uganda baganda bange tuzuukuke tubikula amaaso gaffe tutegeere tumanye obuzibu bwe buli tumanye nti ono omusajja tatwagala wabula yajja kubba Bobi. Ebbanga lyamaze nga bbe eggwanga lyaffe ebbanga lyamaze nga talina kalungi katugattako okuggyako tuzza emabega. Mikwano gyange bannayuganda amaaso gaffe gabbuke gatunude bulungi okulaba nga tusigala mu maaso nga tutambula era tumanye omusajja ono nti eggwanga lino Uganda taliyagaliza kalungi kuba singa abadde aliyagaliza birungi teyandikoze bino byali mukola ebyokubba Bobi. N'olwokuba nti yajja alina mission ze yajja alina kyayagala yajja wano okusaanyawo yajja kwonoona gwatannazibuka maaso gw'okyakuba engalo nga Museveni ayogera naye abazibusa amaaso bagenze maaso n'okulaba Obubi bw'omusajja ono bagenze maaso n'okutegeera omusajja ono nti talina kalungi kayagaliza ggwanga era n'okutegeera nti omusajja ono ddala ddala jajja kubba talina kyagenda kukolera Uganda yattu. Naye baganda bange mikwano gyange kitamu bagamba nti tugume mukama omulungi ajja tuwa ekirungi nekyali ntyandikwa nga webagamba nti akaliba akendo okalabira ku mukonda n'omukulembeze agenda okufuga Uganda agenda otwala Uganda mu maaso era tubatandisedde omulaba bannansi balaba bannansi ebintu tubiraba bintu tubyetegereza ebintu tubimanya era Uganda kaakati kwetutuuse tusalaka nga tugenda mu buwanguzi anti ebyalema abalala His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi ono omukulembeze waffe omulungi abikoledde ddala nga yetubadde tubyagala nga yetubadde tubisaba era nga yetubadde tubiyayanira kakati bagamba ki ekyokugamba tebakiina enga bo abantu bagenda mu maaso n'okulaba Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi wanga success n'okumulabamu obuwanguzi n'okulabamu development n'okumulabamu essuubi ery'enjawulo era nga baganda baffe okuva mu NRM bo batandise dda okujja okweyunira nga bafuna ebifo mu National Platform. Ekitali kibi kwaffe twaniriza nti mwatulabye eggulo bwe twaniriza muganda waffe eri mutwe muganda waffe sorry muganda waffe big high twamwaniriza bulungi yafirinze nga ali loved yakomyewo ewaka yalabye ensobi ze ezaabadde bamuwabya abadde bamugamba eno ewali ettaala wene ewali ekitangaala ne nga munnange yalaba kizikiza kyereere bamwambula ekitiibwa kye kyeyali alina ne kakati omuganda waffe big high we yalabye ekitangaala wawe ekiri yakomyewo eka so ffe tubayita buyisi temusobola okukomawo ewaka mulyango muggule mukyalina chance era nga tubategeeza nti Uganda nga Uganda eri wamu buli kimu kijja kubeera bulungi ne mukomewo ewaka tubayite okukomawo ewaka. Anti era nga mmanyi baganda bange ewaka bawabaka era nga tubategeeza mukomudde eka ebyono mubiveeko takyalina lugendo Museveni takyalina kiddako wabula ggwe munnayuganda yeetaaga eggwangayo ebyo ebintu ng'obiraba bulungi nga balala bye babiraba munnange ggwe gwe tukoowoola nti waka wakulindiridde muve muono Museveni ababuzaabuza atalina gy'abazza abamalako ekitiibwa kyammwe abambulako ekitiibwa kyammwe n'akyeddiza tinamaana abagamba nti ye kamala byonna n'abagamba nti ye mununuzi waffe
ninga kumbe byajja kubajja kunonya bibi byatwala atwala malako kute agende. So gumna Uganda mkwano gwange, gumna Uganda muganda yange gwawuliriza, tuongero bategeeza nti tukologande wamu, Uganda ya wamu, Uganda etambula, ate Uganda ya wamu, yigenda tutuusa ku buwanguzi. Baganda bange tetuzanyira mu kitufunye, tweraga nti tuli bawanguzi, ate twerwaneko, tusobola okuma obuwanguzi bwaffe. Kagolola kamenyeka bumenye. Yagamba nti akali bakendo, okalabira ku mukonda. Namana gamba nti akacha mama mera bogeza ukagolola kamenye kabumenyese eranga yensonga lwachi buli avayo nayogera ku mazima nti wono waru ensobi abawe mudde abavumye abamurabe wa mme era basana kukomera na kutibwa omayibiri bibiri waru akomera nga bakusireko musango mujoteke mutogukoze wono kwanga toyina musango nga bakuina nga bakuwambye bwe bwamani bapone bewana kamaloba ukatini malo nkomeo. Ero nomana chagu, nomana chagu. Wakati mkwanga batasaja baisa senti, milioni chukumi ya satu mumu sambu eza dola. Bazimbe NRM utawazi. Na. Nizo basi inasendozo mwuso, nema chazizino kukora, manyaka ondability yazo. Anyway, kambeko katini. Mkamparayo na Uganda namba temuli chizimbe na chimu chiri uwathe. $100 million, techirimu. Maimu gana wakana, binababe baita budgeti. Bana sasa fatu ino rugudo cha sinze bei muzio na nenga dawina kusana di Africa namba. Nenga rwabai no singa zilishek zaidi lo di rwabai no singa ngude ziri mu New York City. Rwabai no singa ngude ziri mu China. So bateka o price tag nga just for no good reason. Basa no teke itaka muka chupa ya gamati. Itaka muka chupa ya bilioni chukumi. Hano mwana chagulanyi. Wakati mkuwanga nakati edikota za buweziri. Bapangisa wabu pangisa. Era muziraba. Laba uwe miezebili, laba jajja, myaka aga. Wakati mkubanga ne parameti ya Uganda wetula wakupangisa, labu limwezi basa baba kukona. Ndewa nae. Binge bili, wabaka wanko leo video nga ebintu ya gwange national assets nga zili mubupangisa. Anyway, diyo nabye mwagaro kukola mubikole, nete mwogera kuchago. Asada wanu makewe, omu, bwe, okalabira kumukonda. Namana gamba nti akacha mama mera bogeza ukagolola kamenye kabumenyese eranga yensonga lwachi buli avayo nayogera ku mazima nti wono waru ensobi abawe mudde abavumye abamurabe wa mme era basana kukomera na kutibwa omayibiri bibiri waru akomera nga bakusireko musango mujoteke mutogukoze wono kwanga toyina musango nga bakuina nga bakuwambye bwe bwamani bapone bewana kamaloba ukatini malo nkomeo. Ero nomana chagu, nomana chagu. Wakati mkwanga batasaja baisa senti, milioni chukumi ya satu mumu sambu eza dola. Bazimbe NRM utawazi. Na. Nizo basi inasendozo mwuso, nema chazizino kukora, manyaka ondability yazo. Anyway, kambeko katini. Mkamparayo na Uganda namba temuli chizimbe na chimu chiri uwathe. $100 million, techirimu. Maimu gana wakana, binababe baita budgeti. Bana sasa fatu ino rugudo cha sinze bei muzio na nenga dawina kusana di Africa namba. Nenga rwabai no singa zilishek zaidi lo di rwabai no singa ngude ziri mu New York City. Rwabai no singa ngude ziri mu China. So bateka o price tag nga just for no good reason. Basa no teke itaka muka chupa ya gamati. Itaka muka chupa ya bilioni chukumi. Hano mwana chagulanyi. Wakati mkubanga nakati edikota za buweziri. Bapangisa wabu pangisa. Era muziraba. Laba uwe miezebili, laba jajja, myaka aga. Wakati mkubanga ne parameti ya Uganda wetula wakupangisa, labu limwezi basa baba kukona. Ndewa nae. Binge bili, wabaka wanko leo video nga ebintu ya gwange national assets nga zili mubupangisa. Anyway, diyo nabye mwagaro kukola mubikole, nete mwogera kuchago. Okalabira kumukonda. Namana gamba nti, akacha mama mera bogeza ukagolola kamenye kabumenyese eranga yensonga lwachi buli avayo nayogera ku mazima nti wono waru ensobi abawe mudde abavumye abamurabe wa mme era basana kukomera na kutibwa omayibiri bibiri waru akomera nga bakusireko musango mujoteke mutogukoze wono kwanga toyina musango nga bakuina nga bakuwambye bwe bwamani bapone bewana
kama yoba wakati ni maroni komeo ero no mwana chagu no mwana chagu wakati mkwanga batasaja baisa senti milioni chukumi ya satu mumu sambu eza dola bazimbe NRM Towers na nizo basi na sendo zo mwuso na ima chazizino kukora manyaka ondability yazo anyway kambe wakati ni mkampara yon na Uganda namba temuli chizimbe na chimu chiri uwathe $100 million techirimu maimu kena wakana binawabi baita budgeti banasaya fatu ino rugudo chasize bayi muzio na nengada huina kusana di Africa namba nengada wabayi no singa zilishek zaidi lodi wabayi no singa ngude ziri mu New York City wabayi no singa ngude ziri mu China so batakao price tag nga just for no good reason batakao basa nonteke itaka muka chupa ya gamati itaka muka chupa ya bilioni chukumi hano mwana chagulanyi wakati mkuwanga na kati edikota za buweziri bapangisa wabu pangisa era muziraba laba wemye zebiri laba jajja Myaka aga wakati mkubanga ne parameti ya Uganda wetura wakupangisa labu limwezi basa baba kukona binja ebiri wabaka wanko leo video nga ebintu ebya gwange national assets nga ziri mubupangisa anyway bio nabye mwagala okukola mubikole nete mwogera kuchago asada wan makebe omu bwenti tuwe ya nsanyo mkwano gwaffe muganda wafe abana bo baji agenda maso no kubisoma baji agenda maso no kubidaba baji agenda maso no kusomesa abantu Chagrini Center mulobati bobo wani yaani era baji agenda maso no kubategeza nti munyo kumazi na dala mwe abali mwa ababuli duwa kechwe kola mwabata chaina chidako hehehe Chagrini Center mulobati is ex-executive president of Uganda the people's hope onako olwajjo yaguddewo ekibiina ekyogeza abangi ebiwanvu ekyogeza abangi ekyogeza abangi ebiwanvu ekyogeza abangi ebisojjoko ekyogeza abangi ebitaliyo bannange baganda baffe mikwano gyaffe Chagulanyi Center mulobati Bob Wine is the elected president of Uganda teri agambayo bana Uganda mwenna baganda baffe mikwano gyaffe tuli kyekimu we the nation platform ate nga tutambula nga tugenda maaso abasinga temuyina kye mutugamba abasinga temuyina byakuddako nenga ye omukulembeze waffe omulungi Chagulanyi Center mulobati Bob Wine ebintu abikoze baganda baffe tukkirize tusime tumanye nti nwe tulaga ate wanjawulo era tuli banjawulo kubanga tulina obuwanguzi obuwanguzi buli kusaidia omwoyo mtukuvu yebaz ge gaina se esimba yo kugwanga lafe muna nation platform gwe mukwano gwange nayo muganda wange wena aliko wena uliliza tubategeza nti Uganda yawa mu Uganda etambula era tubasubiza nti obuwanguzi buli ku around us just tunasala obusazi kuchima obuwanguzi wafe nenga within time tugenda funa obuwanguzi wafe ere gwanga lafe ligenda kuba lya njawulo.